Tamara is a prostitute. Omusiru siru. Bible yagamba ne bomusekula sekula mukinu avamu nga musiru. Kati senyogo bamitani. Senyogoli. Senyogoli ne bomusekula sekula mukinu avamu nga tategeera. Susan walore ekyamuyitira ko lwaka sajja akakuru kakunyuse viri mutwe kabera mange. Kamuyita malaya buli lunaku. Yangamba na ye tumusuwinge ne muganda sendeze za kibi. Yabba mu America, yabba kuno abakozi tabasasula kati omusango jagusinga kubanga taggulangako. Era taina gwayinza kuleta nti yakugula ng'oli malaya. Just leave a fool to be a fool. Kwagala tewebaka tobulwatulo nze nkwagala. In fact, in Kwagalanga Malaya, he bans Bibles. Now, Sama Malaya and marries a prostitute. Yes, we are Twagalanga, Ningaba Malaya, Yatwagalanga, Ningaba B, Yatwagalanga, Ningabo, no, ni Bamuchawa, the Bagaman, and Edabo, San John, no. Hakungana neba malaya, akungana naba bi, akungana naba woza, akungana naba ntuwaba bulingeri mneni, unu nabi muchi. Yesu na gamba wanae. Kakati mwe, baya garabo, banyiga nyo, ngagenze wazakayo. Luka kumina mwena neba garabo, ngagenze womu nyazi, womu bi. Nasomesa n'abantu and teaches people. Tingenda kuleta malaya wange nawe leto uwo. That as I'm getting my prostitute, you to get yours. Zaakayo n'agante bwaba ogwe nali azamanya musasula emirundi ena. Naye ate n'obugagga bange ngenda kugabira abaavu. Njagala kubaako kye nkola. Bassebo ne bannyabo. Let them reject you, don't reject yourself. Nagoba. And he chases away his legal now as a malaya and marries a prostitute. Abalala besonyire ddala boogere okutuuka ne balifa omusirusiru. Bible egamba ne bomusekula sekula mukinu avaamu nga musiru. Kingera n'agamba, and the following day says, sikiririza mu divorce. I don't believe in divorce. Njikola bukozi. I only do it. Do you know him? Kati senyogo bamitani. Senyogoli. Senyogoli ne bomusekula sekula mukinu avamu nga tategeera. Bwato bwali Susan wumula nkwagala n'omutima gwange gwonna. Nkwagala n'obulamu bwange bwonna. Nkwagala nga bw'oli buli kye bakuyita kye kikunjagaza. Nkwagalira ddala. Ate nze mmanyiddwa abammanyi bammanyi. Nze sirina bye nkweka mabega. Ah, kye mba ntadde mu musana kyekyo kye njogedde kyekyo. Susan nkwagala. Olabika tokitegedde. Nojja kitegeera mpola mpola. With time, I will show you that I love you. Owulira ye mbata yamweganye kati ali mu kifuba kyo. Bwe mbala satu ng'oleekana erinnya lye. I count three and you shout his name. Ebubiri satu yani. Yani. Sindika fire emirundi etaano emisango gyekigenda. Send fire five times to his demons. Fire! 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 Fire!